nzaako omwebali nyo kwanga mtu goberi ya nzewa so Emmanuel ina president buza kumatu Muga amba chaba la viva feku waso Emmanuel okay. Mwebali kusubscribe ibinga no kubanti vya nabia tuogira mbiteka mwongkola ya mbita nimu chichitu ilaba fundeyo Kutusi wako biva organic access building omsawo mkubo mtu endike doctor pressure ulcers sukari biyonda manyinga chisajja uinagina doctor kwa access building Lubaga Road bine kutagana no kujanjaba mungeri eri organic Dr. Senjo Pedichati. Inamesi mkuskwini bao. Tukuli yoko Calvin Care's Immigration Services. Tukuli yoko kulaba nturuwa nile dembeli yabo bonna bagende uwe. Nabo bonna ababera wano nga kuyita makuba matufu kugende uwe. Okay. Tukuku watakana nabu alo. Kula nti bana Uganda tebabu biwa. Naba lalawa wafuni Davis uwe uwe. Kula nti tubabede dao. Wafaba kutuwa alo. Batu wakuyamba kugende uwe. Na hivyo wabufu ni debweru wabuzibu yes. Tituetaga kumanyani ya kutuwa la chitu kakata kukutere ok kakati Calvin chisoka chaviona kulika yoku weekend wetu wale wa nabide Dwali lugendo luwamvu na hiyo mukama ya tutambu za bulunji umaino kutambula nove waka ok Nodayo, na choche bali za katonda kumanga muna banji tebadayo banji tebadayo nalibye bansi ya linki ya linki makumi ya vili rumu mani wachitege ya kubia abantu chigo chilivu mwangi aha so botunu jirevi ntungevi ya teguwa ise ngaro mmas noga manzani dala katonda guaviseka kasubi kubanga mazima tubikibu wako kasubi kubanti ugenda noda wewa tuwasasi denyo wa nafa bafide mkabenja wakabe fotipotro kakati wayamba la akasaati akasaati ya komenti saka laba Gwenga gwe saka laba saka wanabiliwozo zanyi mwenzo jambale mitishati vya abrijo kati utani kwa kuwa akasaati ya vilozo no mbude ndema comment section abantu abantu wako commenting akasaati ya akasaati ya akasaati ya nilangu kasoma karige chigambu bawa angikadama mshalawa mshalawa angikadama so awana zochimanya ya advocate for bakadaama Before even gamanti tuvayo mu kamera kino kuba munda mugwe. Oino kusoko bagala, okitegeera, oino kusoko bakirizamu. And yes. I appreciate that. Wali wabantu banja bamalamba kadama amanyi. Eh baba isamu ama. So okitegeera nti kadama kati kyafuka na kivume kitali kitufu. Faba fumbe kaba kadama. Batia. Kadama omuntu yali akoze ku bwakadama. Yee, omuntu yali abaddeko mu bwakadama. Yee, bafumbe waka. Okitegeera? Which is okay. So, lwaki si kya appreciating? Lwaki ndaba nga omuntu aletinga down kadama kibise bulungi? So, lwaki olaba nti nze nyambala n'olugoye zimu ziriko kadama lives matter. Mukyala wange kadama kikulume. Kubanga nkimanyi waliwo bekinuguna. Okuwa n'omukazi nga kadama. Nga omukazi nga kadama. Echo kubiri olio kubanga kadama ngoli chimurumo kufomu fi ngati murumira chi muri mu abantu abatakiriza ndi bwengenda kuchenja kwa chivinga nja kudanga ndi mulamu ndi mu amagezi nsobolo kuchusa obulamu nga ye yayagala echo abantu che bayita mu kwekula kulanya necho omuntu ogamati achusiza kubulamu alinye kunyonyinga chimuruma nyo nyo ye yajifula na mpala na kuguli kadama kitegera so lwaki sibera proud Ustigende? Yes. Lwaki sibera proud. Bwemba nina omuntu wange, muganda wange, sister wange, mchala wange, yali akoze ku bwakadama. One, lwaki kibaluma nnyo. Omuntu nga yali akoze ku bwakadama, abeera wanja ulomu. Abantu wano tubawasiza nga tayimanyi wadde ekyokkola va bwali nga taliimu wadde amaanyi naye bw'agenda muwalabu n'amuboggoleramu okwo afuna obuvunaanyizibwa n'amanyi enkola y'ebintu ku speed. Amanya value ya sente Abera na experience mu byokufumba ebyenjawulo muntu wali advanced okitegeera so one jagala nya abantu atene bakadama babere very proud ku mirimu gye bakola yes okitegeera lwacho za tuba advocating da nokubalaga temwegwa musubi okubera kadama si kifume bebafumbe wawe kwa mamaka gabantu Okubera kadama tekitegeza nti tolifuna musajja ojja kumufuna yes okubera kadama tekirina kibicho nache kiri Awepa maja manduwa galo chita nishinga. Kadame chita gezo mkozi wawaka mbu warabu. Nga wanobetu inabachi, bau sigaro. Chita inabu zibu. Kozi fetuchi manjibu nunye ntibanyi na feje minu beiza mbeize. Aba mwogena nubajayunga ni CVS ingeyo.
nga we asoma nnyo nga yasoma nnyo n'okusinga gwa badaloza nenga kadamu wan bantu bayize embeera mu mbeera bwetyo so lwaki nayambala t-shirt yeyo banyambala engoye ezifaanaganako bwezityo wano kuzaamu mwenna abali ku kyeyamaanyi. Yes. Ndi chemukola temukola nzobi. Tu appreciating anyo ifoti ya mwe. Atera tu appreciating anyo buvumu bwa mwe. Na manyi ge muteka moku chuso gula mubwa mwe. Yes. Wadu wabachitu alanga cha makuru nganza. Echoku video kuja echifana nyi. Chiche muri. Tichite gezanga kondi omuntu wa kunyingira mbwa kadama abagu dedarua. Sigala muna Uganda. Atate jirobu mwaji. Yee. Abantu abamu baleme kulaba kifaananyi kibi nti omuntu bw'agenda mu bakadaama olw'Omuwarabu yamukozesezza maama oyo asobola okukomawo n'omuwasa okitegeera bulungi asobola okukomawo n'omuwasa n'abeera mukyalawo kati eri abaga maama oyo kadaama situyinza kumuwasa babeepankaba bakola ki ate bw'owulira nti kayanje afumba ewakayanje yali kadaama ate n'okola ki nokkakkana n'ogumamu n'ogaa nange ndi kumulamwa olaba pulezidenti yawasa kadaama okitegeera so mu mbeera bwetyo era nje abagambira ddala nti mukyala wange kadaama gwe kikulume lwaki society mu Uganda muno mu mbeera mwetuli nti abakazi bangi baavu tebaina mirimu abantu basazeo ni bagenda beyize bwakadaama which is okay lwaki ate public ebanyuma ate ulabayo public ebiseera ebisinga temanyi kifa buwarabu buli nga abola babazungu bwe batulinako ekifaananyi nti Africa is a jungle ne tuli mu kibira ne osanga omuzungu nga yalowooza nti eno kiki kibira kibira nga n'obuladugavu bwaffe babuyita nkima kati ne bana Uganda bali green about abawarabu yes abamu ebifaananyi birungi ebivaayo tebabiraba naye ebibi bakola ki babiraba which is fine kati omuntu ye n'atwala ekyo nti nalaba kadaama gwe baga nti omuwarabu yamukozesa n'akifuula jeno amwe babakozesa okitegedde babakozesa babakwate bwazi bebakako oli n'akikola ki n'abaddugaza bwatyo obuli ku kyeyo omuntu bye yandifunyeemu nga si ssente nti mwe mugenda kubonaabona n'engeri abalina emirembe gyabwe ate era abakoze ababeerawo eriyo abayize wadde nga tebafunye ssente naye nga yanakyasomye naye nga ate alina kyayize nkola y'ebintu empya yes ng'afunye experience mu by'okufumba na biki nkuwulira bulungi ate era tekiina we kigambira kyonna nti oli okufuuka kadaama afuuka musajja sigala mukyala ali nnoma ate okitegedde bulungi omukakkamu gusobola okutuula naye ne mu planning nti naye wano tuyiseewo tutya tulinga abawaggamiddemu tukoze tutya naye n'alwana nnyo naawe okitegeera so naye abantu baagala okubalabira mu kifaananyi ekirala bw'otambula awulire nti oli wavudde ku kyeyo maama bwe babadde babonaabona babula kunoonyaako nkwagulo obonyebonye otya obonyebonye otya tunyonyolemu nga perception yeyo so yeri mitwe gy'abantu tulwana nnyo okugibajjamu kubalaga nti yes ebizibu wadde bweru gyebiri naye n'ebirungi bikola ki bibayo gyebiri ebintu bino biri mixed nga bw'olaba nti nawano waliwo obuzibu naye bweru nayo gyebuli so embeera y'emu buli wamu wadde waliyo ababonaabona naye waliwo n'abali obuki obulungi basinga n'obungi okitegeera kubanze bwe kibanga statistics ziraga nti abaana bali 10,000 nfumitirizaamu kale singa bali bawonabonako just 10,000 singa tukyagende bwero naye kati olabayo omu olabayo babiri abonaabona omu n'abawaza ensi yonna naye nga 9,999 bali ki era zisambi babankubira amasimu bino ebintu ebyo bitubeeramu mwana wange tagenda bonaabona n'omugambo naye gwe buwulira bameka babonaabona bakola okitegeera sometimes it happens always nebitabaho anyway njaga tugattemu kano kagundi kano took my time n'ekirowoozaako ko mu mbozo mwenyininyini nti Faridah n'akazibwe yagenze n'agamba eggulo nti embeera weetuusa obuli bwenguzi n'obulyake n'obwafu obuli mu ggwanga ndowooza kati ekisingako tuve mu ggwanga tukole ki ugende bwena kitusigaza okukola lwaki tutuuka mu mbeera y'okubanga n'abantu balowooza nti bali bulungi nga Faridah ayinza okugamba nti kati embeera weetuuse tuve mu ggwanga tugende anti kati eggwanga lye twagala fenna anti tulagewa
Anti kati wali agamba togende ogende mbuwalabu chibi. Naye ate kye kisinga kuba kati mbuwalabu manya njafuna ngechenda changu bakande katya. Ni wane wafuwe tuli nokufune komirutalo. Lukutalo kitufu. One, waliwo ebiganye mu Uganda nzomayinzikiririza nnyo nti buli omu waali walabira omwezi naki n'enjuba n'enjuba naye ate kati one Faridah nakazibwa akoze ku NTV emyaka 15 njigenda mu 15 I think emyaka 15 nze mulimu wendowooleza I respect Faridah nakazibwa era mwagala nnyo n'enjagala nnyo to lead by example yes myaka 15 toseetukanga mu kifo muntu balala kugezesa ku bitone byabwe Era wacha atugamba nnyo nti Uganda mujivemu mugende bweru tusigale mu kusigala kubanga nze nina bannamawulire bemmanyi banji uwa good and better than Faridah nakazibwe nga bakadaama nina fifijja Vivije wange kati yo vivije wange muteka ko mutindo gwe TV nongamba nti ochali ku Faridah nakazibwe ngo mwagaza ati Yeye atugambye the best is. Ate nkubuli la lwaki ayogera bwatyo. Izi abadde mu office for 15 years. Namulabye wanongo na asibula gwe batandika naye. Balusimbi. Balusimbi. Na agamba tu service kumpi miaka 10 nemeka. 15. Tuatandika. Kati miaka 15 chali mu position ye mwabala bana akola wa. Ate katogera faga tuvyo. Ate nabayo bora bori realizing and tuli mu gwanga eryavu. Why no kubera wo change of service mukazera katono nabalala bafune ku olinga gama ta opportunity ya 10 aveko imyaka iyo you know mindset is the problem here toyinza kukubiriza bana Uganda kugenda bweru bana Uganda basobola okuyiza wano ne baba bulungi ate mbere mukulemeseza mwabali mu kintu anti katika nkubulire kintu sibuli omuye nanti agenda kubera mu kintu Walwa je kisigale bali. Yi walwa ino kukibere bali. Naye mwabakibera munda, mutereereza obulamu. Ati ka nkubulira kino, obulamu mu Uganda tebujja kutereera. Lwaki? Until nga gworwanyo kutereereza obuwo. Ati ka ndandibadde nuwana. Ne banga nuwana, for example, nyine kikangwe kyokulabira. Walwa mwana yansindikidde ebyamaguzi bye. Byagidde mu nyonyi ya Ethiopia. Buli yofuna ebintu ebyo. Mu kampani z'endala. Kuno byazze. Mbade sengeje yako mkusasura musoro. Omwala bya muwebintu. Natabikiria linga. Chabangamba ema sama nyati mtu yabukala linga. Zyangamba ema nyamba ko receiving ile bintu byange kwa feedback trusting. Omwala bipeneze ko mchalo. Kati yete yamanya te omwala bati sebechi. Mitika. Bino kuba ko mchi. Mwa. Omusoro. Byagezo kwingira Kampala. Ngabita ko musoro wa kandeka. Nenge bintu bili musimisawa. Tebivalu linga kandeka sente. Anti laba yo. Echo kitufu. Kana service yo you know. Omulera property ngaze bino nsam. Lacho mulega kande ka komso. Che kitufu. Echo nabade zo kai bidya bisenga jale mtoro nganga. Nga sato. Ngiro jira weti no nimu. Lwachi te yajja nabyo ku kiroze. Eze nyonyi. Oli omwatu te tanda bakujja. Koza okuwereza byo maguzi kitegeza oli mu business. Obaddo kimanye echo. Njimani. Era yo government iteka liji wagira kubiwoza. Ne mama. Omanyi lwachi. Yo government ya Uganda. Eyagale kuwoze paka ngo wagide business zao. Oya muwadde buwi. Ndi kubulira baba kuwadde byaza solo musolo. Nzate che nazura che kino nze kata. Kata. Nawo bampoza musolo kuisa TV ya ku kisawe chaabo. Ngesuka yinchezi. Bagamba ruwe gende do bwerere n'entebe we kiri. Nene suka yinchezi bwezi titwagala dola 3. No waya kakadde. Yee. Kati wawunzi kofu nye muchi mfa chogula wana. Emolo, hati nalima ulonakola buko zirose. Kuba, olabanga afiseri ya kakade, niyo gendo kumalidize visa wevi. Nga sente. Mutuanzi jiao. Mutuanzi jiao jisasura. Ogendo kumalidize. Nga zezibi gula wane Kampala. Nga zezibi gula wane Kampala. Ogendo labo utawani debule. Mwe chidi? Nje jula. Achitege. Gula wano chaisie kwa ya mtumia. Kwa ogendo kumalidize nga expense. Yemwe chintu wanika. Nzenda babalete moto kogenda okulaba ebanga lyajirindi dene sende za afisa nga li milioni 3 wewe. Ngoga makati omenyekete. Noka zika ngi dali kubondi. Eh nokela swaka oro. Eh zingoli mukusawa gali. Aba wadde dalodi. Sego geze bomu yindi. Achikusimba nga kubanja nokubanja. Nga kubanja nokubanja gwe nosakata gali yo bano bandi bibira bulamu. Bano baninda zibabubero balabankera. Usitegele. Anyway, songa zezo, we wanna nyaka ndiko tuwa desemba. Kale.
Thank you.